mweba mikwano. Mweba mikwano mbuza mwa abakyala abebuza amagezi abatwe siruwalizaako. Mwe siruwalize kuba nnyina mmwe. Muyina baganda bamwe abalenzi. Mwami Katsi si wammwe. Si muganda wo, si kitaawo, si mwana wa nnyoko, si mwami wo. Oba yakwanako sheritayagala kubimanya. Oba yakuganza ako sheritayagala kubimanya. I know you people. Bino ebintu mubijja mu celebrity life. Naffe tuli bantu nga mmwe. Musukka nnyo. Olumu mutusukkako. Ya? Mutusukkako bannaye. Ffe tuli bantu. Oba ffe mukama yatukola nga tuli perfect. Tulina kusobyako yadde yadde. Hey! Mutusukkako. Mutusukkati kakibalume. Kakibalume kubanga yansonyiye. I'm the wife. Nze uwe, gwe chijia kukuluma mukama biyatonda nga wichiri vela checho. Chijia kuba checho. Iva saze. I know you people mbeda mfake accounts ne mulu mwa. Mbeda mfake accounts ne mvuma. Ne mwaga. Mwala ida. Mwa simba wondo zanesa tevali dingana. Ba mchawa. Who told you? Who told you? I'm called Mitego. Bampita Mitego. Akati gobole omukano ngo ina Yesu byanti mulina nyinga mbombereyo ne mulekana bamchawa paye ukanata sakumujira and bra bra bampita Mitego senga wababufu. That's one reason watching the senga wababufu say itabye siri mukwano say itabye siri musuka newe kibate kiri kunze nze kamusuka kati mwakoze rosi sorry mwakoze rosi kubanga mweyagaliza mwagala omusetwe mumanje mvude ne ba wange. Yes, mumanje mvude naye na mwete mtu suka kati. Hey, social media mukisusa mumanyire bali abatasobola kwogera nze mama nanyunja njogera njogera ate ndi happy ate mwalabye twaddinganye nga ndi kunyonyi twaddinganye nga ndi kunyonyi zese kola kubanga ndi mchala mukozi nonya kawogo naze kola ne kankomewo. Bechiruma, I'm sorry. Mugende offline when I go back to Uganda. Hey! Mugende offline. Data temute kako. Temuteka kako data. Kumanga mugena kulumwa. Keekoza, keelaga, kantama, kali loko. Ewe tuwa abimanyiro. Mukaza alina sente tabi da loko. Hehe. Nonya sente ense kugondere. And I always tell you that. Nonya sente ense kugondere. Musuka. Hey, musuka banange. Abakazi amwe buza amagezi nze manye kibaluma yembera mwembadde mikwano nchimanyi omwami wanga manje tuvudde omwami wanga manje byetuyisem. That's why oba badde akweba kako ebetebili ya Sherry Matovu. Baby girl, he's mine, he's mine. He's mine. Wadote sachi musuka nze manyi mubelano ekisingo baluma teje kiruma. Kubera ngo omukazi gw'owalana akusinga obulungi, akusinga beauty. First. Omukazi gw'owalana muto. Omukazi gw'owalana alina kye yeekoleddewo. Omukazi gw'owalana mukozi CEO. CEO. Banange. Banange. Nina kwegamba. Nina eduuka. Nina abakozi b'ensasula. Kati gw'ogenda kulumwa obeerawo olumu omutwe ku Sherry Matovu. By'okolima twabiyitamu gye twasookera. Lwaki mwagala ebitegekere? Mwaki mwagala ebinyirize? Lwaki mwagala ebiwedde? Hey, mwale mwogumiikiriza. Tulina ebizibu byaffe, tulina ebituluma bannange. Ebituluma temuliimu byammwe, ebizibu byaffe ebituluma. Temuliimu byammwe, tulowooza ku birala nnyo. Like me, Sherry Matovu. Ndowooza birala nnyo kwa sigenda kwogerera balala nze nganze. Ndowooza birala nnyo. Ndowooza kuzimba bintu bintwala maaso. Ndowooza kubyakulaakulana. Ebizibu bya love sibiri na mbongo bwange kuba eky'omusajja nakimala. Mu binnuma temuli mbu musajja ekyo nakimala wange. Kati mwabalingiriza ebitabakwata ko lwaki mweyambula empale nga temunaba kukakasa. Mweyambula yambula nnyo empale kabi balume. Oba olina lubuto. Oba osuubira kufuna lubuto. Kumusajja wa Sherry Matovu, sorry. Onye bakazi mwebuza amagezi. Bikazi ayimu mwebuza amagezi. Oba musajja kyakwanya katika ngambo bana okuvana leero. Omusajja omufumbo wakwananga mukwano gwanga aliye yandaba. Like ngochimanyi nti ono mukyala ono mwami wa gundi. Leka mbawe example kubanga abasajja abamu babakwananga temumanyi. Naye omusajja wakera kumacha na gamba ngate zesimanyi lwaki temukula. Simanyi lwaki temuina magezi.
Omusajja omufumbo bwakwana sometimes abakwewumulizaako stress ze. Otegedde? Abakwewumulizaako stress ze. Naye wajjajja olero kwa mama oli awo naye wabulwa weogoma. Omusajja akwanya gambyeko. Olwogenda ng'ogwirana n'oyiwawo omubiri n'ofiira otekayo omutima n'emikwano gyo n'ogigamba. Akati omuntu akeera kumakya n'addingana ne bbaawe ne mulyoka mugulawo fake accounts mumuteeke wansi mumukolere ki? Not sharing matter nedda mukwano. Tumanyi gye tuvudde ne we tutuuse tumanyiiwo. Bye tuyiseemu bye bingi. Bye tugenda kati bye tuyingira bye bitini. Kakibaluma tesigenda ku blockinga muntu kubanga saagala mumba blockinga nga ntandika buti. Katandika butandisi. Olaba luli. Oyo olaba naguma kukawunga kaddeire. Kati ndi musanyu yane kutoke mundeke temunzi za munaku. Temunzi za munaku. Mbuchi. Kati mbuchi. Mwagala kuluwana. Muluwane. Nze wendi. Omusajja mulina wange. Sherry Batovu. Mama Nanyonja. Mchala katse. Bakuyitani mpozigwe. How they call you? Bakuyitani. Nze mbagambi katugwe bakuyitani. Hey. Bana imusuka. Nze sinawulira yo musajja wanaalekana. Na ye abakazi mulekana. Na ye. Mbasonyi wakubanga. Manyu embeera y'obwomu bweruma. Bw'oba tolina akwagala. Omutima gwo guba mukyafu. Bw'oba tolina akwagala. You know people. Inze. Byonna mbikoze. Noonyeza ku ssente. Alhamdulillah. Nfuna kyendya. Naye tebakikulimba omukyala yenna oguma olina amaka. Oguma olina weweekutte. So ne bw'olikola otya ffe tetukirebe ebyaffe tebikyali muyiti earned in tears. Eyo twavaayo. Eyo twavaayo ebyaffe tebikyali it will end in tears. Not Sherry Matovan Katsineda. Mubiramu bifuna bubi. Abababuulira mbagayo babanyonnyole bulungi baleme bawangako kasavukanye babawe buli kimu. Mukairabi.